Sinabadde ntidde. Nga ndowooza nti yafudde. Mwana wange, oyo nnyoko naye si muntu mulungi. Ate kino nkikugamba mwana wange. Bw'obaawo nga otuusizza ekiseera nti kampasa omukazi n'omuwasa. N'olaba nga tatambulira bulungi mu buufu bwo. Omugamba ensonga eno agiyita kungulu nga muwuzi. Bw'omugamba kino akolamu kirala, omukazi oyo mugobe. Kubanga nze bye ndabidde awaka wano. Nga n'ekyalo kyonna n'empeebuuka mu baana abato. Nga nabikutandise kubikutoterera bingi nnyo mwana wange.